Kabunkenke bweyongedde eri ewa mwami Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'amagye okugaana mutabani we obakulembera era bwe batyo bagamba nti tebagenda kukkiriza mwana ono kubafubbalako ne kitaabwe abafubbaliko tebagenda kufubbalibwako mwana na kitaawe era nga nnyongera okujjukiza nti bo obunkenke bweyongeredde ddala mwami Tebuhabulwa ali mu kutya ali mu kusatira agamba ki ekigenda okuddako abantu nga baganya okukkiririza mwana wange era ngenda obajjukiza n'obategeeza ku lwa Uganda n'eggwanga lyonna abannayuganda wamu nga ffenna tukwataganidde wamu tumanye nti eno buli kimu kikolebwa naye ate bingi bigenda kufuuka bigenda kuleetera mwami Tebuhabulwa obuzibu era ng'atwongera obategeeza nti Katonda ono ng'atukulembeddemu bingi ebintu bigenda kukyuka wano bye mulabanga ebizibu bannange bigenda tubeerera byangu bye mulabanga ebitasobola ate bye bigenda okugondera munnayuganda gwe munnayuganda ali eyo abadde enamu okwebuuza kwonna abadde enamu okugamba kutya nti bannange tugenda kuyitawo tutya twongera okujjukiza nti ebibyo biteredde ebyo bigenze mu maaso n'okuba nga bitangaavu era essuubi lyo twongera okutegeeza nti lyandikomyewo abantu bangi baggwamu munnange essuubi abantu bangi tebakyekkiririzaamu abantu bangi balowooza tetukyasobola naye nga byonna bivudde ku mbeera eriwo naye embeera tulaba nga tutandise okugigonza zenyizo bagamba nti embeera yo etandise okugonzebwa Museveni ali mu kusatira Museveni ali mu kattu banoonya ekyokkola tebakiraba bali mu kusambagala bino tulabibagamba dda bino twabibategeeza dda bino twabibategeeza dda bino twabibabuulira dda naye munnange amatu gaabwe gaalinga tegawulira twabagamba dda balina okukola ekintu ekituufu twabalabula twoyogera nabo twabasembeza naye mwama tebayagala kuwulira kakati bagenda kukiwulira ng'ate bo bennyininnyini be bali mu kwekuba bannayuganda tusabirira nnyo ebintu oluusi mukama n'alwawo tuddamu n'ate oluusi mukama atuddamu n'eddoboozi liri positive era ne tufuna ekyo kye tuba twagala ffe nga bannansi twongera obajjukiza n'okubategeeza twongera obajjukiza nti Uganda eno ku lwa Uganda ne bannayuganda ffenna nga bannansi tukwataganira wamu tumanyi bulungi nti nno tulina ebyokkola naye ate atusuubira bulungi nti tusuubira bulungi nti Mukama ng'ali wamu ne bannayuganda era tujja tambula bulungi ng'eggwanga tujja tereeza Uganda eno abo bonna bonna abaliwo tumalamu amaanyi abo bonna bonna abaliwo okutujja ku mulamwa abo bonna bonna abakola ebyo ebyokutumalamu amaanyi n'okutumalako endowooza zaffe twongera obajjukiza n'okubategeeza nti tebakyalina kye bagamba bannamagye nabo balabika ng'amaaso gaabwe gafuuse open amaaso gaabwe nga gaguddwa babadde mu kwebuzaabuza ebbanga babadde mu kwebuusabuusa babadde mu kwebuuza nti lwaki tetugenda maaso babadde mu kwebuuza lwaki Uganda tetambula lwaki tetugenda maaso kumbe babadde bamanyi ekituufu ekikola era babadde mu kugeri y'okutambula nga baagala Uganda eno enunulwe naye nga oluusi tebalina bwogerero naye kaakati bavuddemu ne bagamba nti nedda ekyo kino ekituufu kye tulina okukola nga bannansi tulina okuyimukiramu ne twegatta ku bannayuganda abatunula okulaba nga tutambuza ensonga era nga tutwala Uganda eno mu maaso tulina essuubi n'okusuubira nti ensi yaffe ejja tambulira ddala bulungi era tulina okukkiriza nti nga twekutte wamu nga bannansi tujja funa ekituufu kye tulina okufuna era tumanyi bulungi nti ku lwa Katonda ono n'ensi yaffe tewali kigenda tulemerera weewaawo mwami Museveni ye akola buli kimu ekisoboka okulaba nga atujja ku mulamwa neffe tukyali ku mulamwa ate era tujja beerera ddala ku mulamwa ebbanga lyonna
Kale butyo mbalamusiza ako mwena banyabale basebo buli omu gy'osinzira okulaba akatambi kano okwetoola ensi yonna akawuliriza mu maloboozi ge Twitter voice note akawuliriza mu kavideo.